kuba akwatayo ngende njogere naye ate Museveni uzeo mulaba ngakozesa abantu kubiba poko poko gamba abo bakoreya Museveni abo bogera ne Museveni fa bogera naye ati lwaki mutugamba tuogere naye ati lwaki mugamba tuogere oh yes kubanga muze magamba bamugenda yo kiro atugenda yo kiro kakati ati chechi tuseo abagenda yo kiro singa mubitesa kiro Museveni tumutia ya tutia kubanga ye mukozi webikolobero fetuli clean yesebo abduction is ekya agenda maso abana banji bachi aleo kasato tomufunye bwatuna watu mufunye tagenda maso neka tuwaliwa